Kefusi sikwada tugene osanga mmotoka mulimu ebivera alya ku papa bulikana ku katigata ke mvili emitwala aga kati omuntu yagwa P7 lidi ya jazimi ko support emitwala atane je mvili omutwenga mukalu bachi tweso nyu abakazi abakulu bakazi abakulu abawana abato basumbu wa mwana mwalo omutayi na UTI omwalo omuntu oba ne UTI basaba transport ezenviri ogenda omubuuza what is social studies nga yagwa ne P7 kati omuntu oba osibagwati asala akasawuli mbasumbuwa banyirira bambala bulungi balina obusawo buno bwe bateeka wano balina iPhone bo beerabirira naye mugambe nti mukwano nfunyemu ekizibu kya million 3 wallahi bwatadduka basumbuwa nyo omukazi omukadde kasi omugamba mami where do you stay now baby baby boy you want what cafe oba iPhone nengo ontambulira munyo okusabiriza bakukubira ate nkyasaba paka kuwulira bubi kyovalaba njagala nnyo abagagga bange bahaamu bamama fiina n'abalala nti bo ne bavangayo okuŋŋamba tukkooye naye mmwe abatalina yadde olwataano bakaffe nyere bana mukuba omulere mubala n'ezitaliiyo bweba tolina sente kakkana tuuza ebitundu by'ekyama kakkana omulundi gwe wasembayo okufuna okusabiriza ne bakuwa sente nyingi million 5 wazikolamu ki madubala nazimbira mukadde by the way sente z'okusaba zino ziri mu nyumba bakuba kaleete nnaggwa sente y'okusaba bw'ogifuna ebeeramu ekifini gisoko gitwaleko mu bajjajja bajozeemu kati nze soba ofuna million 5 nenzireete wamakona ne muwaako 2 kitegeeza kiri waaba yakireeteddemu ezo ne makona akolaki alozaako wawaayo bazadde bo maama wo ssebo nasooka nenzitwalayo wabamweyana n'azoozaamu nengenda nengula bulooka ekitegeeza bulijjo oli mukubi wa nsaasi ebyonna lubaala embeera nga nembiroko okoze ki eddiini temala omufunyemu ki nga n'okusula tolina woosula ne woosula osabirizawo busabiriza bakuyamba buyamba kati nze muganda wange olaba osula we watu you have to pretend fake life to get a real life gwomukubasinga okwagala okubeera mu bulamu obulungi era ndi bulungi nsanze ndi bubi gwandiisa anti osabiriza wampa meka nze wajja naye nkuwayo ekyetaano igwe nga naawe weremereekyetaano ayi tolina yadde olwataano naawe kyolya kikubuza ate ogabire nze oyinamu ku sente nina oyinamu meka jayo zizino jayo olabye nti toyinamu kkiriza nti toyinamu sebo jeyo ez'omusaala ate nazo waziriddeonze sikolera musaala nkola padde soko togere njagala okwanemuko ku mukazi ng'oyogera luzungu I can speak English. It is okay, we go. Hello mommy. How are you? Hope you're fine. Me, Madubala, I come to you to tell you that I love you so much. You're not going to regret. Togenda kweju some corn. You're not going to re damu. Regret. You're not going to regret. You're going to be masavu. wakola mulimu ky'omutuufu nga naye nga tozizoyawoeyi kati wano wonsanze era ndi mukukola tegere no kampuni namba empadde endorsement tuli mu to advertise their opening kikyogenda okubongerako nga naye omulimu gwolina guguno toyinaawoinaziziri wali najjeeko bujja nga zimmenya mulisaayo tuzirabe nga tuzayogerako ziriawo munsawo muntulabo mwana wange ndeetera engatwa madubala onaava otya lwaki tova mu mbeera eno bikozi olabikanga okuliridde noonoonya omulimu omutuufu omanyi lwaki nsaba funa omukamera wabwe omanyi lwaki abantu banoona abantu ku spiiti ne babayamba abagagga lwaki bayamba abo abasinga okulwa obubi waliwo kiri kye bayita spiritu kati oyo omulalu alina omukisa gw'otamanyi na muwendo era mukusaba bw'oba ovudde wano n'oyitako alina osanga omulalu oba akusaba ng'olaba si bana abapuritending muwe ekitegeeza bahamu mama fiina ebakuyamba babayamba mulalu asi mulalu nze ntegeera naye kyengezaako okugamba lwaki nsaba nti abantu abamu obalaga embeera ennungi
they are going to bainza nukuteka kwa musangu katula wa makona so kujane gamba wayagala mukazi wangu hata ni nkusiba nga nchimanyo inachi sendi nyesa mtaimu abagaga kebatila kuambala bulungi abagaga bafumwa abagaga baba unyabu na ya abavu ba unyabu bulungi mubyamba den kubuza onakumadi okusabiriza nembozi jongami bikwataganira nchasabiriza paka kuulira bubicho bado yagala oinayo chompompe mpaka tinjocha nkocheche kugambe nyina nebenonya kati muguwa kumuguwa waliwo kana sente zebakuwezi kula mochi ngojeka ebyo kugamba nti ozimira mukadde sente wezi ate sente yogera nzeso akogerera sente sente te yogera wabule yogera maso owulira tyango oli mu bulamu buno abantu bakusekerera tokanga wali Dubai ngokola ba, abaseka baseka kati gwe kyogamba abaseka bagenda kutujja ko kusabiza obokola bagenda kusekerera nti business yote kola bagenda kusekerera nti makona alude ku mawulire naye tayina kyali nze nine mazemwe myaka Asatu mweta, mumauli. Kachi kuokoze. Yevuga, nga bamuletedde ku boda boda, asyaleka na ujienda bye wali nga bamuleta. Yevuga, nga yevuga wa. Bane mulekera. Don't pretend, don't fake life to get a real life. Come on, guys. Tetukugamba lwacho faking a life. I'm not faking, I'm a real. Ngeza kukwe goba kuba makona. Bwondaba mukameranga nkabanga njika amaziga. Hoja mkwano kwanga atali ria jakune goba kuba. Hakameti soa kubela na madubalo ya sabini. Zakati kwetola bachotu kideku. Kasegeza na kwe goba kuba. Nsigarene Allah tukoye mikwano. Ejipulite nenda kuba kuba uno mwaka. Hey. Uno mwaka kukenda baku bachi. Mbaleka kutaka. Kubango jakuno nyende kati makona. Waline namba ya. Angene kusimura mukumbu. No, nzabala ba status yange bali babiri lwaki. Nti abangi barogo. Omuntu alaba status ngogambi alhamdulillah na kubira makona mubuze lwaki yagamba ya alhamdulillah. Ya bani abalaba status zizo. Kuliko King Sa mama Fina na Amis. Ngogambi babiri basatu. Abantu balage nti no Amis alaba status. Amis Chigundu alaba status. Si ngane simutoyina. Eri waje sirina. Nyine simu se. Eri waje oyina. Iyi kana obusimu bwachu ka. Sitoregera okufulinga abantu. Doni nas doni kulisi kozi doni kulisi doni tabagaga mwamu biolu seke mwamu seke na kuna mwamu kamera ngo kubolu seke zina wade nkola wa waku biolu seke nengkuli anga mwamu kubikuluma kati nani kati ya omani wachaba nupawo zansabiriza abagaga nze mbalina nani goina ate bote baina aksesi ya abagaga kati nze nina abagaga bota manjina na yoba koze mochi mbalina soso kapiti Omugaga omaiti gamba social capital chitegeza social capital chitegeza tunuza wani mkama chomuntu yoni wabata kuwa decent na ya so kubelela umbeda ate ili hadi no kusinga cent okay connection connect by connect njafuna makona aleto mzindalo tutambuze no walinga oka abanti babi takalio ani yavayo na kuyamba kwa wako gamba kwa yavayo na nyamba alba chano ala ya kuyamba ala ya nyamba